okusinza ku kitongole ekikola ku by'emiwendo ki Uganda Bureau of Statistics okubala abantu mu kyeki nakeesa enkya ya leero oba census night kakutandika ku ssaawa mukaga gwennyini ogw'obudde ogw'ekiro. James Muwongo omukwanaganya ebibalo mu kitongole kino ekiro ekyokubala abantu oba census night ng'omusinza ogenda okuzimbirwa byonna ebinaakolebwa okutuuka ennaku z'omwezi nga 19 omwezi guno. Okubuuza ekiro kino eky'omwenda ekikeesa nga 10 kyakusanzeewa wasuzeewa. Oba asuze makaago gyotera okubeera era wajja kuba awajja okubala ne bw'anajja nga wayise ennaku 8 oba 9 era ajja kubaga nti ku lunaku olwakeesa olw'okutaano nga 10 ekiro eky'omwenda kyakusangawa. Essaawa nga zikonya omukaaga okubala abantu kwakutandika wabula nga kwabo kwaba nasangibwa mu ŋŋendo nga kugasi n'abali mu bifo ebitali bya nkalakkalira gamba nga hoteri logiko n'ebisulo ebirala. Tukitegere nti abali mu ŋŋendo bagenda kuteekebwayo emisanvu mu bifo ebyenjawulo okwetoola eggwanga lyonna wabula nga kino kyakutwala kadde katono ddala. Roadblock ejja kuyambako kubuuza nti oba basuze omu oba yakusanze omu. Bwe kiba nga kyakusanze omu ajja kubaawo ekiraga kye bakuwadde gye wasuze nti anze mpiseemu buyisi we nasuze bamaze okumbala. Ku banaabeera mu woteeri oba lodge Muwongo agambye nti abaddukanya ebifo bino bakuweebwa foomu bo bennyini bazeewera abantu bali mu bifo byabwe so si kubakonkona mu busenge bwabwe. Woteeri bajja bo balina engeri gye boogerezeganyamu ne bakasitoma baabwe bajja kutujulizaako ku mpapula ezo then ffe tujja kuzijja ku woteeri tujja genda mu woteeri nga tukonkona ku bisenge by'abantu. Abalwadde abasawo okona basobola bali mu makomera nabo balina enteekateeka y'okubalibwa. Waliwo ebibuuzo bitonotono okusinga kufuna muwendo guli muki mu ddwaliro kati abasawo guli mulimu nti azze kola naye nga alina gy'asula kati olw'okuba abasawo nti bo bakola emisana oluusi n'akola ekiro abo tujja batubalira eka ewaabwe. Okwawukanako n'ebyali bisaliddwawo amatendekero agawaggulu sigaa kuggalwa. Tukitegedde nti bano bakusangibwa gye basomera nga kugasi ne mu bisulo byabwe. Kati tujja bba balanga bwe tubala abantu bonna abalala abali mu hostero nga bali wamu bonna tujjizo bba balanga abali mu institution naye ate waliwo abaana ababeera nga bepangisiza kati nabo tujja bba balanga amaka nabo gabeere nti ono ali maka ge kuba yeefumbira yeesalirawo n'agenda ku ssomero. Ng'oggyeko abanaasangibwa mu ŋŋendo abagenda okwewa ebiwandiika ebikakasa nti babaliddwa twagadde okumanya engeri abanaasangibwa mu maka gye bagenda okwawulwamu kw'aba tannabalibwa. Era ekibuuzo kijja kuddayo nti ekiro eky'omwenda kyakusangawa kuba wagenda ajumani nga 15 kati tekyakusanga ajumani kati n'aba ajumani tebajja kunyega bajja kugamba baakubala kuba tekyakusangayo kati eri ogenzeeyo nga bamaze ng'ekiro ekyo kuba ekiro kino kyekisalawo ekituyamba okumanya we tukubalira. Kyokka Muwongo alabudde nti empawo okubala abantu abali mu maka gaabwe okugenda okukolebwa mu budde obw'ekiro kale nga kyamakulu nnyo okwerinda abakyala kimpadde. Oli bw'abaako ng'olala aze kubala abantu kiro togulawo oba kati kwata essimu okubira ekiyamaani kuba okujjako nga kiyamaani yazze n'agamba nti nzono kiyamaani ate ne kiyamaani tajja kujja kiro. Ekisinga obukulu nti okubala abantu kwa misana. Alabudde nti nga tonakkiriza muntu yenna kuyingira amaka go kukubala kikulu nnyo okusooka okumusaba yeeyanjule nga kugasa n'okakasa nti awerekeddwako bakulembeze ku kyalo. Ate anajja okubala ajja kujja n'omukungu omukulu w'ekyalo kiyamaana owerosi oba kiyapasoni oba n'abakyala kugamba akulira akakiiko ka LC ajja kuba nga atambula noono agenda okubala abantu tebajja kujja kiro bajja kujja ng'obudde bukedde. Eri abeebidduka Muwongo agambye nti kyamakulu nnyo okusooka okwetegereza bakuyimiriza ku misanvu gino okwetangira abanyazi ne bannakigwanyizi abayinza okuteekawo emisanvu egyabyo egy'ekimpatiya ne banyagulula abantu. Ab'ebyokwerinda bakolera wamu n'abagenda okubala abantu okulaba nti agamba ona bakiteeka waliwo obukuumi ate tewaliwo roadblock za kimpatiira zibeera mu bitundu nga beekwasa nti bagenda kubala bantu. Okubala amatu kuno kwakumala ennaku 10 okuva nga ennaku z'omwezi 10 okutuuka ennaku z'omwezi nga 19 era nga kwakubona eggwanga lya Uganda lyonna. Samuel Sebuliba, Agafeo, Spark TV.